Amazima gazuse. Waliwo banna Uganda abalumirirwa banna Uganda bannaabwe era nga batandise okulikoodinga amaloboozi nga bayita ku mikutu gyabwe egya WhatsApp nga balaga nti nno Abamerika oba ensi endala zonna ez'amaanyi bunno zaagala kutandika kutestinga kirwadde kino ekya coronavirus era mbu bayinza okujja mu Uganda ne batandika okuba banna Uganda ebidagaladagala tugeze nti oba baagala kugema oba baagala kukola ki naye nga batestinga butestinzi kirwadde kino bayinza okukuba ekirwadde kino balabe engeri gye bayinza okufunamu eddagala lino era kati essaawa ya leero bali ku muyiggo bali ku research uliza bulungi nnyo bannayuganda bano abalumirirwa eggwanga Uganda bwe boogedde basibone bannyabo nakusaba bawulire eddoboozi no manya sigina kwemula obula waliwo ebigambo ebyamagezi oba oli awo biyinza okugasa nsaba bw'oba owulidde osobola okwongerako banno olunaku lwaleero kizuuse nti waliwo abazungu abaagala okunoonyereza ku ddagala lino naye omuzungu ensi yonna gye balimu baba n'amateeka ag'enjawulo bamanya ani yakubya eddagala lino ani yagezeseza ku ddagala lino kati tebasobola kukikola ku bantu baabwe balina kukikolera kuba mu nsi ennaku we basobola okufuna access to ku muntu omulamu obulwadde bwa siriimu era babuleeta Kampala ne bagezesa ku muntu omu yafuuka ekisiriiza yaddugala okutuuka okuba nti yafa naye ng'eddagala eryo baasasula famire ye ne yennyini bamusasula eddagala eryo ne limutta kati tusaba buli munayuganda yenna gy'oli singa owulira ebigambo bino mbadde nkusaba oleme kuteguka oleme kuwaba na kutwalibwa mutima nti waliwo eddagala ery'ekirwadde kino obaoliawo bayinza okugamba nti tugenda kugema ekirwadde kino gavumenti nga yo terina weegenda kufuniramu okugyako okutunda abantu baffe babakuba eddagala tebatwalayo baana baabwe batwalayo bantu abatamanyi naye olw'okuba nti tulina eddembe n'omutima emirungi eri bannayuganda bannaffe tufuba nnyo okulaba nti tuweereza amaloboozi beegati nkusaba gyenna yonna gy'oli bw'oba owulidde ebigambo bino byongereyo buli omu akiwulira bw'oba olina omuntu nga talina ssimu ewulira ddoboozi bwe riti muyambe oteekeko oyinza n'okuba otudde mu takisi noteekako amaloboozi beegati banno ne bagawulira ne bw'oba ovuga takisi osobola okufuna teepu kati kino kankikugambe owa takisi tutandika okukola enjiri bweti funa teepu eriko kawaya akagenda ku ssimu yo osobola ogifumitamu emabega n'ozannya ebigambo nga bino abantu abatudde mu motoka yo ne bamanya ekigenda mu maaso mu nsi tutandika okubuulira enjiri bweti ne campaign zonna zitukola tubikole gula kateepu akaliko waya osooka fumita mu motoka yo n'ozannya ebigambo bwebiti abantu bawulire ebitaasa ensi waliwo eddagala lye bagenda okuba abantu munno mu Uganda ebyo Kadaga byayogera omusajja omusoga yagenze mu Amerika oba abadde abeera mu Amerika yakoze ediiru n'abasajja abamerika n'ajjirako ne Museveni waako baleete eddagala eryo batekisitingire ku bantu baffe bagenda bakuba eddagala effu bagenda bakuba ebiragala ebifu bye baakoze n'abaana baffe era eddagala eryo baadde balitesitingira ku baana nga bagoza mbu we bring in vaccination for kids era abaana bakakanye bafudde bayubuseyubuse ne bafa mujjukira abaana abaafa omwaka oguwedde na kati bakyafa kye kimu kye bagenda bakola bannayuganda muteguke ffe tufuba nnyo okulaba nti tubaweereza ebigambo bwebiti okuzzaako emabega ekirwadde ky'ebola bwe kyakuba Sierra Leone oba Africa from Congo ne kijja nga kisembera ne banoonyereza eddagala lyakyo tukiwonyeza tutya ne batwala eddagala lino mu Sierra Leone bali Abamerika babiri abasajja ne balitwala ne batandika okulikuba abantu nga banoonyereza kiwona kitya era mujjukira emyaka yemwali mwaka ki emyaka teginawera n'etaano abantu ne bafa 14 weeks mu Sierra Leone ne bafa omusajja omu Sierra Leone yakifuna n'ajja mu Amerika nga muddugavu baamuleka n'afiira mu Texas mu ddwaliro nga teri n'omu amufuddeko
ne yulu kuba nti bali ne kintu kinonga bakitegeka da baine nnyonyi bbiri nga zite ku transporting abantu aba basawabo singa nabo kibakwata nilingi dagala bali bali lina nga bageza kokola bandi bali testing alikola dili kola litia kati bonga bo mu America ebola tasola kubatta kubeddagala bali lina era be balwala baweleze nnyonyi bbiri ne bagenda ne babanona yo mu Sierra Leone kiri mu record ne babaleta ne babajanja ba ngabbo abazungu mulire ebigambo bino ngabba abazungu baline eddagala lya ebola nenga mu Africa gye kiri era kibatta nenga muzungu yakiteekayo ngakitestinga kati nkuleta bwe twajja ku bwe babuuza nti lwaki temujjanjabya omusajja ono omuddugavu omusajja ku CNN wamuyita Copeland yagamba nti tekikola kubaddugavu eddagala lye balina terikola kubaddugavu nti likola kubeeru bokka. It does not work on black people or Africans. It works on white people. That's what he mentioned, or that's what he answered. Kati njigala kugezesa nti bino ebintu ebirwadde byonna babigezesa muffe. Naye tubegayiridde muteguke temuddamu kukkiriza bi vaccination zoebiti kubajjanjaba kubakuba biyiso nti bagezesa. Lino lyonna eddagala libakuba abaana baali bagezesa abaana baffe ne bafa. Mujukire batugema polio abaana abato era abaana ne bafa. Temuddamu kumala gakkiriza kubiragalalagala tubegayiridde bino kadaga byayogera babiyingiza e Kampala ayogera luma amannyo ng'akimanyidde ddala gavumenti ya Museveni yamuwadde ssente akyatule mwe bagenda okufuna tebalina excuse yonna mwe basobola kukiggyamu ssente mujjukire enzigebe ezajja bayangwa nnyo okuggyayo ssente kubanga baali balinayo okufuna ssente nekino kibabuzizza embibya kibabuzizza enkola gye bakiggyamu ssente kati batandise okutunda bannayuganda bannaffe babaweeyo babakuba eddagala bagambe nti eddagala tulifunye tubasaba mbasaba muleme kukkiriza omuzungu bwabanga agenda kukola test ku bintu bwebiti ayinza akolera ku kikere oba ku mmese oba ku mbizzi ebisolo ebyo ebisatu eddagala eryo kintu kyonna kyonna kyoyagala okugezesa ku muntu ebyo ebisolo ebisatu bitufaanana oba bifaanagana obulamu bwabyo bwe bumu n'obw'omuntu ekikere emmese n'embizzi bajja bitestingirako okulaba nti basobola eddagala eryo balikola bwe ligaana okukola bajje balumbe omuntu omuddugavu bakuteekemu eddagala eryo bagabe kigenda bawa eddagala mujje bangi babawa eddagala mufe eddagala lya siriimu baakuba omuntu n'addugala n'afuuka ekisiriiza era n'afa ne bamanya nti siriimu talina ddagala naye nga testi baagikolera mu Uganda kati kankuwe omusajja eyaawa eddagala Michael Jackson okufa yabanoonyereza eddagala ki erisobola okwebasa nga banoonyereza ngeri ki gye tusobola okukikolamu naye yali muddugavu eyawa Michael Jackson eddagala ery'okwebaka nga lingi nnyo okukakkana nga limwebasizza paka lira akyebasa kati kyengezako okubagamba era omusajja oyo baamusiba kubanga balina amateeka mu nsi eno naye bwegaba nti gabadde gagenda Kampala bwebamala okiplantinga ne bamanya nti tekiwona nga ba abazungu bavaayo bali abalidde sente nga bazirya bakadaaga ne Museveni waako bino byayogera mbwe Kampala wali eddagala teri ddagala basibo ne bannyabo byonna bye bagenda okukugamba nti no mujjeyo for vaccination bagenda bakuba ddagala fu bagenda bateekeramu ddala ekyuka kino kyennyini tubasaba basibo ne bannyabo muleme kukkiriza birwadde bwebiti temuwulira bintu bino omukyalo ono newankubadde akulira paalamenti tategeera sente zifulire ddala abantu abasirusiru temukkiriza bintu bino njagala okulaga nti buli muntu yenna yasembera ya Museveni amuteekamu omutima ogw'ekisiru n'amusiruwaza n'amutiisa bw'otakyogera nkusse bye bimu n'embeera gye tulimu olwaleero nti bino byonabyonna embeera yonna eri e Kampala teriyo bagagga oba bamerika basobola biraba kubanga CNN baagisasula ereme kurekodinga kintu kyonna from Uganda ng'ani yakikola giriba ti mu Kenya ng'akyali vice president Museveni yasobola okuteekamu omutima ogw'ekisiru n'okola ekintu nga kya busiru ddala tubasaba tubegayiridde for those who don't understand Uganda I'm trying to break it down do not accept any vaccination from the government of Uganda
do not accept any vaccination saying that we have the medicine for this virus, coronavirus. There's no medicine of it. But the Americans, they're trying to investigate and research of the medicine that they can use to heal the people. They have tried all the pigs, they have tried all the monkeys and the rats and frogs to find the medicine. There's no medicine for that. The only way to find it is to find an African country whereby there's no law, poor people, and try the medicine. What they have to do is to inject this virus in you, and then they try the medicine if you can be healed. But let alone, you're gonna die. You don't have to accept this kind of stuff. I'm trying my level best to inform the guys, do not complain that you have no space on your phone. But when you search your phone, there's some weird videos that you watch every day. And you forget to stock such stuff, information, to listen to them. We beg you kindly to make space in your phone. Let we be one. We try our level best to find and to investigate and to see where we can help our brothers and sisters in Africa. This disease is worse. This virus is so worse. It's killing Americans now. The state that I'm living in, there are 200 people infected. 53 people are dead. But they're looking forward to find the medicine. And the only way to find the medicine, they have to test it on a human being. And nowhere else besides Uganda. This is what Rebecca Kadaga is saying, that we have medicine in Uganda so that you can rush and be injected, this kind of stuff. But there's no medicine that can heal this virus. All the world is crying, everybody's dying. Whoever catches it dies. There's no medicine for that. Do not accept any vaccination for this kind of stuff. And that's what they did for the little ones that we have in Uganda. They're saying that they're trying to vaccinate a kind of disease in them, but the kids are dying. Do not accept this kind of stuff, please. If you know that you benefit in a message, forward it to your friends. It doesn't matter what you have. This medicine is gonna kill. This virus is gonna kill people. There's no medicine for this. No medicine for this. Mbegayi demuweleze message ni eliyaba ntungwa na buli mwachi tege. Kadaga vya yugira temuli. Bawadei wa ntuba fikufa. Tumega ini deba na yugana temuki za kufa. Owataksi. Ngotisa abantu mumotoka. Mugureka tape. Akaliko waya. Tuchimanyote kukuwa ngoine sima ili smartphone. Bubuli da marobo ziwegat. Osumulu kufuna akadi. Ovaka seira ngovuga. Fumita waya musimu yo. Praying amarobo ziwegat. Leka tufuna audience. Mburi wobe ila ngolimu taksi yo. Teka muka tape waku. Ka playing. Mburi mtu achitegele. Tuina banyina fe ni maganda mafamata ina masimu wegat. Mbanaku banafe. Apali mubiaro. Bobo inesimu ngesumuro kuli waba ntwabenja uro. Jiteke kubo ndabuli yoma ulide. Chasa vano. Buli mtu wakuli nani dechiwa dechimu kwa tana wachisumuro kukwata. Inembira jetuli mteli ya genda tutasa. Government teina wechifuni na mwa kujia kukututa. Teina wechifuni na mwa kujia kukuwaya bantu mafeba bate. Atebonga bafuna sente piti nivu kufa monsizi na wezidi. Kumama magendo kutestinga abantu watu kwa kusasula government okukiriza eddagala lino kuyingira eggwanga. Kemikeno bagiretera ku nnyonyi. Eddagala lino baliretera ku nnyonyi. Tirisobola kuyita ku kisaawe okujjako nga bamaze okumanya nti deal wedi egenda kuyitawo. Kumama bajja kitestinga bamanye nti kiki kino ekiyingira mu ggwanga. Era baminisita bajja okubano naye abazungu abo bajje babasiving baleete eddagala eryo ejjinja gadaga byayogera mbu eddagala gye liri ejjinja. Kachitegeza nti virus ene elimu jinja bagenda jisupplyinga mu bantu. Bamanye nti bafudde batya bafa batya to research to see what is going on. Kyebakola mu Sierra Leone okutwala eddagala lya Ebola. Abantu ne bafa 14 mu 2 weeks.
Ugandan ministers, they cannot even say anything about it. They have not said anybody who has died because of this. Bobo chifunye, bobanga wega seno muntu chifuna, chilinga silimu, chisinga silimu obubi. Chino tichina mwaka, tichina mwezi, tichina nakubunaku nga chikuti chikuse. Chua sababa seba ni banyabu, tuleme kuhuli ya bigambo vya chisiru. Vidi ya zitaga samu simu yozi jemu, banji nyomu complaining that we have no space on our phones. We have no air time for this, but this is life. Tuwegeide mukakane mujeke bintu bitategereka kusimu za mwe musobola kufuna information buli omwato ku asobola kuyiga ku kintu kyonna mujukiro mukulembeze bino bye bigenda kubalwaza mujukire omukulembeze yalinga ayogera ku TV nawanda mukatambara nashura mukasasiro tanabye mungalo nakorola nawanda nanyizanyiza namara nakota ku microphone ahubwo nabamu abamulinanide Entebe gyatuddeko ng'asituka, empapula z'akutteko ng'asoma, microphone obeda gyayogera ng'asamulako amalusu, ebyo byonna biri infected, byonna bifunye obulwadde. Bano abasajja n'abakazi batulwazizza. Symptoms zonna eziraga virus eno ziri ku Museveni. Mujjukira nga batulaga ng'omukono guvunze. Bino bye birwadde ebitasobola kuwona mu nsi yonna. Naye nga tebo bennyini babirina ate babitesa mu bantu baffe. Bano nyini seddagala erisobola okubiwonya tebalina muntu yenna gwe basobola kukikolako okuggyako mu Africa oba mu Ugandans. Era kyo kino kaddaga kyayogera ng'omukulembeze ekyandibadde ayimirira n'agamba nti no, this cannot enter the country. Kaddaga mu bantu ab'amateeka oba ab'obuyinza mu ggwanga lyonna yaddirira omukulembeze w'eggwanga. So kati bwe tuba ng'asobola okwogera ekigambo eky'obusiru mbu eddagala ly'ekirwadde kino liri Uganda tekisoboka. Tumasaba ne basebo ne banyabo muwulire ebigambo bwe biti mubiweereza abantu bammwe. Ensi yonna ekaaba. Ensi yonna ekaaba. Russia. Katuwulira Russia. Bakkiriza buli mu China yenna okuva mu Russia. Bagambye nti mwe mwakireeta mutuviire. Mugenda kutta abantu baffe muve mu nsi yaffe. Oyo Russia. Ate bwayogera abayogedde. Buganda bakusala na kambe ni wakutta kubanga tolina mugaso. Bebimu ebyatuuse North Korea beba buli muntu yenna yalwadde babadde balina omukubaesasi kuvaawo kukitta. Tubasaba bannayuganda temuleme kukkiriza bintu bwe biti. Saudi Arabia nabo bennyini bwe bakikoze Abawarabu bagambye nti buli mukyayina yenna addayo tuviire. Naye Kampala tubasembeza. Mujjukirako emabega baakola amagi. Kabaka kulia mu chemicals, baga wabana Uganda ni baga lia. Polisi gamanyi, polisi bimanyi. Chemicals hizi nozita kuchisawe leku borders. Tosumula kukiza chintu mechiti kuhingi la mugwanga, bantu bachiride. Chike na kutani kukubanga chibata. Kati mwabaru nzi muulire. Mwabaru nzi mbizi muulire. There's what we call insemination. Mbizi ngateli nyide jinayo. Nema ina amazi gebazi kuba okuwaka. Agamazi gonna baateekamu ddagala lino abali b'embizzi kana akatale nako kaakano buli muli w'embizzi insemination amazzi ge mukozesa agente ag'embizzi gonna galimu chemicals ne testings bafuba okulaba nti bwe kiba ekintu kino bwe tuba tukisaasanya mu Africa tukikola tutya abantu baffe bafa obutayi olw'okubula okumanya. Kadaga yogedde bigambo bino bya kisiru nnyo temubiwuliriza. Tugezako nnyo okulaba nti tubivuunula bannayuganda tuleme kukkiriza. Bannayuganda muleme kukkiriza ensi yonna ekaaba tebasobola kunoonya eddagala terisobola kuba nga lizuukiddwa mu Uganda. Omumerika akaaba. Trump buli kaseera ajja ku TV n'annyonnyola abantu bannaaye kino kibalya ekintu kitulya ekintu kitulya. Eddagala lino balina diteeka waffe.
temuli kiriza kuliba kuba temukiriza dagala ino diba kuba bagesezze bintu bingi nyo baganye biganye okuwona kati babirese waffe mbuli de tumusi no solo byongera ku munno mukama kuwo mukisango lyongera yo tubere omuntu omu mwanyo ku mugana waffe mugana bomwe nani wabera mulabe wo bwafa era kirekera gwe omuntu yenanga afudde mushoke mumwe wali mumwe space mugule ebiveera omulambo mugusibe mu kiveera omulambo mugusibe mu kiveera omuntu afudde kirwadde kino teyetaaga kunaaza teyetaaga kebejjebwa nnyo muzinga emirambo mu biveera bwe batyo bazika emirambo bwegiti naye ng'omaze gagukwatako okitutte bwe kiba nga kikutte ogenda kitwalira famire yo yatulira abeŋŋanda zo yatulira mikwano gyo ntabanga enkirina bakuwe space much as we can save the country much as we can save the funds much as we can save our money we have to save life mbasaba basaba ne banyabo buli omu awereze emesage eno ku munne buli omu awereze emesage zibweziti ku banne ebigambo bya busungu naye nga tebizimba tokiriza kumala gafa tokiriza kumala gattibwa tubegayiride basaba ne banyabo eno esirikirira gavumenti gyesirisemu enoonya ngeri ki gyesobola kukola mu ssente omumerika ataddewo ssente singa bakkiriza okuba nga batesitingira ku bantu baabwe gwe nakagundi gwe ssekigundi gwe bagenda okukwata gwe batwale bakkuba eddagala lino bakulime tibagenda kujjanjaba olw'okuba tetumanyi tubegayiride basebo ne banyabo omumesage eno muzongereyo tetukkiriza kintu ebyo kitukubeera mu ggwanga lyaffe kampeyini gye tulina okukola gula teepu buli wenna wa takisi mugule teepu eziriko obuwaya bw'oba osobola gifumita kawaya mu ssimu yo opulayinga amaloboozi wegati buli kintu kyonna ekikugasa buli omu yeegomba okuba ng'awulira ebigambo bwe biti mukuryetinga sipesi ku masimu gammwe mujje mu bividiyo ebitagasa mu ssimu yo bangi nnyo muwulira ebintu ebitaliimu mugaso naye ebigambo bwe biti mubisuula sijja kugamba nti ndi bulungi naye at least ndiko owakalekale netufuba okulamba nti tubaweereza mesage bwe ziti zigase eggwanga naye omuntu akuweereza mesage nagamba I have no space on my phone stop sending me kind of stuff after all atamala n'abiwulira we spend time to speak to you guys bw'oba omanyi nti tebikugasiza just delete it but if you know that you benefited them forward them to your friends and I'm requesting you guys I'm not commanding you but I'm requesting you guys abakadde baffe abasajja abanywa omwenge oba sigala abakazi abanywa sigala oba n'omwenge mwe muli bubi nnyo ku kirwadde kino kuba omubiri gwammwe gukooye immune system yammwe eri low tulina obusajja tulina obuwuka obulwanyisa obuwuka mu endwadde bwe ziti mubiri gyaffe naye kasabisa ebirwadde bwe bitibisanga nga bunafuye oba tosobola kuwona naye tosobola kukkiriza kufa na famire yo tokkiriza kutta baana bo oba kutta mukyala wo bw'omanya nti okifunye bakuwa space owummule sigwe wakireeta kyakukutte butanwa naye tokisiiga banno bano abasajja betusembeza babi omukyayina yali yalaga ng'alinnya elevaata gye bayita lift mu Uganda ngabamuzudde nti alina ekirwadde oba naye akitegedde nti akirina n'awanda amalusu wano wonyiga amapeesa nti olinnya ng'ogenda ku fulowa bweti ne bweti n'agiwandako n'agisiiga buli omu agikwatako alwale tetulina kufuna mitima bwe giti abasajja bano bali mu gavumenti abaana baabwe n'abakyala baabwe n'abantu baabwe ab'enjawulo bali mu mawanga bwegati agaakula bo bali bulungi naye mwe babawaddeyo mufe tubasaba era tubategula tubabuulira amazima muleme kwewaayo kufa
munansoni wale nikodinze bigambo bingi nyo nibindi ku mutima ibisinga tubireka yo tubasaba tubega yiride bobo ine simu yesobolo kuogera nawe kinyini atunda tepse mu kibuga ngo sobolo kuteka ke bigambo bwebiti nga bantu bayitawo ne babigulira namu abayimbi bamba musobola musobola kyogera ku kituuti abasumba musirise ebintu bwebiti bitegwanga abantu bakatonda bafa olwokubula okumanya tubasaba tubegayiridde ensi ezisinga teri kusaba teri kusoma hozi zonna bazigadde factories bazigadde olwekirwadde kino naye makanisa waffe gakyakola bus stations zonna bazigadde train stations bazigadde buli wantu awali abantu 25 tutekeddwa kubeerawo ebifo byonna byonna eitha olinnya ka baasi olinnya kagaaliko n'osotta oba ovuga ka pikipiki oba otambulawo oba si kyosigala mu nnyumba oba si kyo ku bisimu bakuleetedde ku mmere era n'agireeta agisuula bulusuuzi ku mulyango n'avaawo n'ogikwata ne giravuzi n'ogijja mu kaveera n'ogisamisa epiki yo n'ogimugumya n'oddamu n'ogimugumya ogiyengeeyo kyangu obuuka bufudde just in case abuleese nga naye mulwadde ekikivira n'okisuula wabweru the precautions ze bakola kati mu nsi zino ezaakula buli kyakulya bwe banga tolina mmere waka basobola okikuleetera ddamu okibugumye n'abamugalo nga tolina kirya abaddu batambye ku kirwadde bwekiti kati gwe otugamba otya mbu ekirwadde simase eddagala balifunye Uganda this is a shame andi gwe tugenda okuddamu okwesiga mu nsi muno okujja kukweyamba ffe ffekka bannayuganda tubasaba tubegayiridde buli omu ayagale munne bwekinkwata kikwata bwekikwata kiwa omulala ne twewonyeza tutya mukama kuwa omukisa ng'ozyongerayo ebigambo bino mukama kuwa omukisa bweba nga tebikugasiza just a little kinasinzira kuntegeerayo for God and my country thank you